obuyigirize si ensonga. Omulimu gw'okola obe gwanga gy'osibuka si kikulu. Mutwe gwe gukweyimirira. Oyingira nga bw'oli mu mbuga ya Sseddugge n'ogifuluma ng'oli mu bedde. Anti omuwanguzi kisumuluzo kya kapyata ya piki. Okwewandiisa mu mpaka za Sseddugge 2023 kutandika nga 4 omwezi ogw'omwenda September okutuusa nga 27 omwezi ogw'ekkumi October woofiisi za Lugonvu's Show ku Ham Towers e Makere opposite Makere University Main Gate obakuba ku ssimu 0709 6686 okumanya ebisingawo. Jukira nti okwewandiisa kwa bwereere. Sseddugge 2023 nyora pichi pichi kote tuli ku boda ya pichi pichi tuli ku boda eyo munju tuli ku boda ya pichi pichi tuli ku boda eyo munju nibu no buntu obumu abantu nebategeera ki kye tutegeeza n'ebintu bino boda kino kiyungu n'ekino kiyungu n'ekino kiyungu kino kiyungu n'ekino kiyungu kiyungu kata ira ko karungi nyam kiyo effect tayo zo na water is zo na zikola muchi muchiyungu water is zo na zikola muchiyungu okujja ko nga goya gendo buta ikola sha bya kugenda munga butukayo bistege bwaro tukole chinabiko sikiliza ogenda yo mire nayo byo mulegwa mulundi guno ubeya yo tutule yo meditate ba yedukola bantu wa mazide tutule yo mukira bese banyura yo kacha osinda wo kuza kina yo kimirira azikola ki otule yo kimu tumira yo kacha so tugena kula bige yo tsoro kuiza mo kinabiro kwa kwe kinabiro na tujja kusiba waja kusiba yo tayo za mundi yo tujja kusiba yo tayo za flow sasa bisinga kusiba 30 by 30 30 by 30 tuine bikeje njawulo kale ze njawulo kusinzira ku kyoya galo kusiba no kusenga kye kinabyo yo ina ina flow 30 by 30 ne kinabyo kijja kutumenya nnyo nadala nga tusiba tiles za wansi kuba bisere kusinga zitwala tile nyingi nnyo wansi nadala ku flow 30 by 30 Wata tu baitati, wala ni nyuranti square meter ya yu ya mtuwa lukumu kanana square meter yu, wata tu baitati, uchinabio. Kina mungu uzikide, erika vini gito sura kuhima la yu. Yonado sura kukena yu kumitoa wa mbalaga, na yetu balaga eze nja uropsi, nja kuchuyaga lukulati, kuchuyaga lukusiva. So, kuruwa, yoyo wa 30 by 30 ati kala kujo kali nyo ku yo same wo tayo zeki nayo size ya zo te ya ukana nyo na size ya yozo mchiyo ya zo zibe la 25 by 40 te ya zo zi nyo zi kwa kutu mchiyungu just design zi mchita wala kusipa wansi kichichu ukamu nyinga mchinari aí tu vai fazer o que você quer você não precisa de apoio de ninguém aí tu aí imagina que tu aí dá você vai dizer você vai até levar para o final acaba com a machine automaticamente aí
I'm going to go to the house.
Obuyigirize si ensonga. Omulimu gw'okola oba eggwanga gy'osibuka si kikulu. Mutwe gwe gukweyimirira. Oyingiranga bw'oli mu mbuga ya Sseddugge n'ogifuluma ng'oli mu bedde. Anti omuwanguzi kisumuluzo kya kapyata ya piki. Okwewandiisa mu mpaka za Sseddugge 2023 kutandika nga 4 omwezi ogw'omwenda September okutuusa nga 2027 omwezi ogw'ekkumi October woofiisi za Lugonvuz Show ku Ham Towers e Makere opposite Makere University Main Gate oba kuba ku ssimu 0709-6666 okumanya ebisingawo. Jukira nti okwewandiisa kwa bwereere. Sseddugge 2023 nyora.